mukisa gwokka gwe nfunye okujjanga Bobi Wine. And tomorrow is the only day I'm going to be Bobi Wine. The rest of the days I'm going to be Kyagulanyi because there's much other work to do as a leader, as a citizen. Naye enkya ndi purely Bobi Wine, nerero ndi purely Bobi Wine. I've missed Bobi Wine myself for a long time, but now we have Bobi Wine. Nene Kyagulanyi naye nazo naye. Tukwebaza okutuusa ku maama okujja naye omulundi bwe twasemba okumulaba wano yajja yekka naye ku luno tuli basanyufu okulaba nti ozze naye. Abantu basuubire ki mu konsati yaffe olunaku lw'enkya? Abantu very importantly njagala okubasaba bajje nga balidde emmere nga bakkuse, bajje nga banywedde amazzi ate basituleko n'amalala. Ngenda kubeera ku stage for 3.5 hours. That is me alone. Ngojeko bananga balala bonna bonna. I've missed London for 10 years. It has been 10 years, so tomorrow I'm going to perform a worth of 10 years. So ebirungo bya myaka 10 byogenda okubanga oyogera. Ebirungo bya myaka 10. It's been 10 years. I've missed you people so much. So njabasaba ate mu making sure muyina obudde. My only worry is munaabeerawo ne mumalako paka show enegwera. Ekibuuzo ekiriwo. Bobi Wine nature